morning, my name is Waso Emmanuel. Subscribe to Trust Media Uganda and Waso my YouTube channel. It's a very early morning at around 6 a.m. Tuwakedde tuwakedde sawa 10 netusimbula maka gaffe. Amuli nnyo kubanga mutwegaseeko muyinza okubuuza Emma kyaki mukezezza ekinkezezza be bano abaana baffe. Munange ekisooka kya bina njagala okubategeezaako bannayuganda mwena gye musinzidde abaddewo nga mukolagana naffe ne muyamba abaana bano mbeera gye babaddemu. Twasobola obagulira ebintu ebiwirirako ddala n'okubatuusaako obuyambi bwemwampeereza naye kisinga okubeera ekikulu kya byonna nti abaana bano twasobodde okuba nga tubatuusa mu mikono gya Prime Minister Honorable Nabbanja Musafiri. Lwabadde lunaku lwaggulo olunaku olw'Essande gye byatandikidde akasimu ne kavuga nga nteekateeka batwala gye twatugambye batwala mu maka gaffe ge twatufunye. Minisita ne bankubira essimu ttiimu ye nga bagamba nti beetaaga abaana abo era bwe gutyo ne tukola enteekateeka zonna nga bolaba mu katambi ako tezasobole tutuuka minisita but ttiimu ya minisita yazze patrol mugirabye yegenze nesobola okuba nga yazze nepikinga famire eno n'abaana. Omukyalo ono tuli naye olunaku lwaleero yasuze wa minisita ewaka wa Prime Minister era nga ku makya gano minisita alina obubaka bweyamuwadde bwenjagala atunnyonnyole bannayuganda mubutegere bulungi nnyo. Oli otya? Ndi bulungi. Nyongera ku ddoboozi. Ndi bulungi. Okay. Mami wasuze otya? Ndi abannayuganda mwebale tukuuma mwebale tuyimirirako. Nze mama wanalongo ow'abasatu nebaza Katonda abakwaseko bannange mmwe bannayuganda abanyimiriddeko ku lw'abazzukulu bange. Nze jjajja w'abasatu bampita Nalongo Fazira nga nviira Katanaabirwa Kyankwanzi. MP wange ye mukulu bingi Patrick Nyanzi. Nebaza mama ono muyinza okunebuuza namugyewa lulinga tukyakola programu zaffe ngaffe zetwatukanyizaako nammwe bannayuganda mikono gyange mwenna. Mami oli yatuwa ennyumba gwe nabagambako yaŋŋamba ayagala mama w'omwana era nenkola enteekateeka ne mutika mu motoka okumujja gyabagambye hoyima eyo ne muleeta e Kampala tubadde nga tubeerawo naye mpaka Prime Minister omukulu bwe yabasabye. Mama mukulikeyo wa Prime Minister bavuddeyo jjo era batuyisiza bulungi mukadde n'atuwa ekyokulya ne batulabirira. Nebaza gavumenti ne muzeeyi waffe. Kati kambuuzeemu maama w'abaana nkulaba n'akasebo keeyongedde kubaka kyo babaddewo omukulu eyo oyinza okuŋŋambako gwanze nakomye musimbula ne babakwasa. Mbeera simbi nsanyufu nnyo era tujjaterera era tuteredde. Mukama w'amaanyi mwenna tubeebaza abasobodde ke musobodde Mukama abongere abagabirire ne mukulu waswa naawe nkwebaza n'abamawulire bonna abagezezzaako Mukama abaddizeewo era abongeremu amaanyi. Bonna abatuwadde ke basobodde Mukama abongeremu. Prime Minister ku makya gano zessimu yaze order akawungeezi nga baŋŋamba nti nkuŋŋanye ebintu byange byonna badde mbategekedde mbibakwase ku makya gano. Kakati kyabadde kitya? Omukulu yabagaye mugenda wa? Yatugambye tuddeyo tufune akafo we tusobola okubeera nga kaffe. Eri ku ground? Yabakwasizza ani? Prime Minister Nabbanja yatukwasizza MP waffe MP wange Mr. Nyanzi bingi gwe yankwasiza n'agamba kati mukadde tukuwadde ebintu bino ne batugulira amata n'atugulira bintu bingi bye batugulidde ne batugamba tuguleko omufaliso ne batugamba nzireyo n'abaana bano n'omuwala wange nga banyonyereza omuko kati ne bankwasa Honorable bingi Nyanzi era gye twasuze kati batuzaayo hoima wali Kyankwanzi Katanaabirwa gye tuddayo. Mwafunye ettaka mugendo beera? Yabikwasizza Honorable. Ekitegeeza mu bufunze bafuddewo okubeera amaka buli kimu ekigendo kyetaagisa kyonna. Yagambye Honorable agenda atusasulira ennyumba mwaka mulamba ajja kujja atulambula alabe embeera gye ntambuzizaamu abantu bano omwana wange n'abazzukulu. Ye minisita yagambye ajja kujja nambuule. Prime Minister yennyini? Prime Minister. Omanyi osi minisita oyo Prime Minister? Prime Minister mwebaza okukubiriza abantu abannayuganda bannange abanteeseeko omukono
ebanyimirirako ku lw'abazzukulu bange ne muwala wange babiri. Mukama abongere omukisa abayimiridde n'abakyatuweereza Mukama abagabirire kuba nabo berekereza ne batuwa. Nebaza ne mutabanyi wange Waso ayimiridde ku mwanyina babiri. Ono muto wange aba mukulu munnange babiri. Mukama abawo omukisa. Kakati ebintu bino birabe biri mu motoka byonna. Mulimu engoye, mulimu amata, mulimu flaska, mulimu pampa, mulimu emmere, mulimu bitirivu nnyo. Bannayuganda be bampeereza byenze nga nkuŋŋaanya n'ebyenze bashopingira. Oteekateeka yaffe eri ebaddewo era sobola banze mbegatteko mbibakwase olosobola okuba nga mugenda. Nebaza bannayuganda bannange okunteekamu akamwenyumwenyu kano kendina ne banyimirirako ng'omuzadde Naalongo Faziira afuluma mu disitulikiti y'Ekyankwanzi Katanaabirwa. Chairperson wange ye Kasozi Aisha. Nebaza Katonda abawadde ekisa ne munyimirirako. Bebaza obutabeera na mwoyo gwa fitina ne mubeera abasajja abazadde abakazi abazadde ne munyimirirako. Nange nebaza Katonda kubanga yansobozesa muwalange yali agenda ku Kaso n'avaayo n'atasalwa Kaso n'atuwa abaana basatu era ne tusigala nga tukyali balamu ng'era atuyimiriddeko. Nebaza ba Prime Minister executive yonna ya Muzeeyi Museveni Kaguta bonna beebale kunyimirirako singa tekubadde kuteesa kwammwe tetwandibe tuuseeko. Ayenjawulo gye tukola eyo Mukama abawo omukisa kubanga si byangu. This is how we do it. Nabagamba we make a difference, we give a smile. Nze Waso Emmanuel ensonga tuzikwasaganya twabasanga enyiike n'obulamu nga bubajjudde enyiike ng'embeera si nnungi wabula tugenza okubata mulabye enjalo gye tuleese. Nebaza mikono gyange okuva e USA, nebaza mikono gyange okuva e London, nebaza mikono gyange okuva Dubai, Saudi Arabia, Oman. Mwenna mikono gyange abatambudde naffe Jibuke Fashions oli nkulamusiza omukulu mu Calnet webale nnyo kubanga otambudde naffe. Calvin Kayanja President mukoze omulimu gw'amanyi okubanga mumekinga abantu bano okukyusa obulamu bwabwe. Muwala ebigambo webadde na bitono abantu baagala okumanya wansi n'okulaba Prime Minister nze nakumye ku paatulo owulira otya Sakya Katonda nga nkukwasaayo twawulidde essanyu yonna nagenze nga nange era neewuunya kuba nabadde suubira mu bulamu bwange. Wagenda empaatulo ya Prime Minister gye twagenda otyo ndi musanyufu nnyo mbeeyanza mwenna buli eyampadde ke yasobodde. Mukama abaddizeewo we bajja abagaziyize ensawo zaabwe naawe Mukama akwongera amaanyi n'obulamu ne bano b'oze ng'otambula nabo Mukama abagaziyize. Sina bingi bye nsobola kwogera naye olw'essanyu Mukama Katonda yaba abagabirira aba bye musinga okwetaaga n'abamawulire mwenna omuze munkolako Mukama abagabirire. Angai bagament we give a smile. That's what we do. We tukolera ddala mama. Prime Minister Muloka Prime Minister. Baba tanengera giri nyamunange. Nebaza Katonda yatuteeseko favor. Naffe febani otwatuuse jjo owa Prime Minister Nabanja n'atulabirira ne tunywa ne tulya n'atugabirira n'ayimirirawo ku mwana wange omulongo babiri n'abazzukulu abasatu. Nebaza Katonda n'abo bannange abazadde bannange abaami abakyala abanyimiriddeko ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Mukama abakulu. Oli mukyala ate ozadde abatabani abasookera ne bakola ebintu omuko byakola ebibi bako bakabowereza abavubuka abatabaliyo n'abasajja abayisanga omukobo yeyisa eri muwalawo. Mbadde mpaako abaana bange ab'obulenzi kuba ndi mukyala muzadde nazaala abaana abawala 5 n'abalenzi 5. Mu malongo 2 ge nazaala ndimu Waso ne Kato be bakulu bana onazadde 3 2 ne Nakato era 2 Nakato akyali tanaba kufuna muko naye mpaka abaana bange abalenzi amagezi nti kirungi nnyo okugenda mu bazadde nga tonaba kuwasa mwana wa buwala abako ne bakutegeera ekitiisiza omwana wange okujja okundaba kuba abadde ansuubiza nagamba mama ngenda kujja naye ensonyi zamukwata. Yakusuubizaako? Yansuubiza ne ntegeka n'okutegeka n'abantu Badiru Kawere kati mutabanyi wange Badiru Kawere
we bwatuuka nankubira simu nalaba omuwala ng'atuuka we yatuuka babiri nankubira simu omuko nagamba maama gwe Naalongo neŋŋamba nze Naalongo g'oyogera naye nagamba omuwala babiri atuuse neŋŋamba atuuse naŋŋamba maama neetonda nti kati neetonda olw'embeera gye ntuuseemu naye munnange muweerezizza eyo musindiseeko eyo mulwadde mujjanjabe naye maama mbadde sirina mulimu naye ngenda safaali kati nafunye omulimu ne mugamba naye taata togenda kundekera abantu bano agamba nedda sijja bakulekera era ngenda kufaayo mbe nga tusigala ffena naye nafunye omulimu ngenda kukola ngenda safaali siriiyo twayogera naye nnaku lwalinga lwakubiri ku lunaku olwokuna n'atugamba nti olwokuna maama ngenda baweerezayo akasente nampeereza emitwalo 40 egyo waba giweerezizza ku lwokutaano nagamba ngenda safaali okuddako awo essimu n'atandika okugijjako okuva awo nga tetukyawulizaganya nze nange nembeera n'emirimu nga ndina emirimu eduusi gyenkolako nendekaawo babiri nenakato ne babeeraawo wenkubako essimu ngamba babiri kiki ekigenda mu maaso maama leero mukoowo ni wenkuba ssimu takola ki takwata kati nengamba nedda tofaayo nga ngumyagumya omuwala asigale nga bwali saizi nto ayinza ofuna ebirowoozo nafuna sooko nemugamba ngenda kufaako nefuna omuntu nampola nga sente nempeereza ki omuwala ezamutwala mu ddwaliro kuba omuwala namulabirira paka myezi okuva ku myezi 4 nga olubuto lwa myezi 4 paka bwazadde mu kuzaala ne baŋŋamba nti tomutwala tetwagala azaalire mu ddwaliro butono tugenda mutwala ayagala mu ddwaliro ddene ebboma kati twali tumutwala mu lubuto ne mumutandika ne tukyukira ku private n'azaaliraawo naye omuko embeera gyampisizaamu mbadde nsaba abaana bange abalenzi temweyisa nga bwe muto kuba lino zadde ennene omwana omulenzi omwana gw'ozadde abeerewo ekika kyo era yagaziya efamire eyeewammwe kati nebaza Katonda nti nsaba abaana b'obulenzi nti mmwe bwe twabalabira ffe abakulu twabazaala nammwe mufeeyo ku zadde lyammwe lye muzadde musobole okuba nti mugaziya ekitundu mugaziya ekika nekisigala nga kikyagenda mu maaso. Amina. Program ekusibwako Beaver Organic Access Building tuli ku process ya transition eyokwasa for the best. Prime Minister tumukkiririzaamu tusuubira nti ebirungi bye tusuubira byagenda okufuna kubanga eri government yemala byonna byemadde mutegese bannayuganda well and good katubyekwase tukole ebiddako buli kimu everything so that you have a very good life. Twagala kyetusinga okwagala kuba obulamu obulungi mbebaza mwe n'abayimiridde nange aba subscribing ku Waso my YouTube channel Trust Media Uganda. Twenza Prime Minister okuresponding omuntu babira sebo na responding tujja kujja tubakyalireko. Okay, chimu tukikoze we have heard for them on their mobile money. Thank you so much.